Wano tovimbaga toli kabaka. Finally, Dr. Jose Chameleone ammeetinze family ye mu USA. Ate nga Abba Makasi taggwako fujjo. Wulira agamba nti bino byaba kabaka eshayidi eno mu katambi akageetinze viral ate wali ku mukutu munnange ogwa TikTok. Kakati munnange wenkoledde vidiyo eno era mbadde nkyakola vidiyo eno eya Abba Makasi nengwa katambi munnange aka Dr. Jose Chameleone nga amiitiza munange family ye wali mu USA. Muganda wange gwe alaba Jamina Tugi era nga katambi koolaba abadde nga ali mu kwogera n'omwana muyite Amma Mayanja gw'abadde ayogera naye era nga wali ebifaananyi ebyo nga obiraba mubadde munnange ate muwala we oyo kosa oyo omulenzi Amma Mayanja kosa nono omuto muganda wange era nga bolaba ebifaananyi byo nabyo bitwedinze nnyo wali ku mukutu munnange ate ogwa Instagram. Kati leka nsooke nkweko katambi olabe nga ate bwe kibadde wali bambi ng'agezaako okwogera ate n'oyo omwana wali muyite Amma Mayanja wali mu katambi. Naye nga bwekityo munnange ate Chameleone nno era avudde wali n'ategeeza munnange nti nno ate abaana kirungi okubalaga ate omukwano mulina ate okusigala nga muli kitya nga kimu ye mwana mulenzi nno Dr. Jose Chameleone era nga abamiitinzeko bambi ate wali n'abalagako omukwano era nga boolaba munnange mu ebyo ebifaananyi. Kati kankuggyeko awo waliwo n'akatambi aka Abba Makasi muna engeri gy'abadde agwengamuko okwezi agambye nti bino si byabanene ate kati bino byaba kabaka era nga boolaba mu katambi. Wano tovimbaga toli kabaka. Okitegedde? Tovimbanga toli kabaka. This for the young people. Si byabanene byaba kabaka. Tuli bakawaka. We're bad. You know what I'm saying? This nigga MC Jordan follows me. I've been seeing him hating my comments, but he follows me for some reason. Shame upon you. Nenga bwekityo munnange ate bwe kitambudde bwe nti munnange ate bwe nkuleetedde update zino ngenda kubeera nga nkomawo maaso eyo nezi update endala making sure nti no osubscribinga obeera nga tonaba video osobola ogimpya like nakyo kibeera kitambuye ddala bulungi nnyo ngenda kubeera nga nkomawo ate maaso eyo katono nnyo bwe kiti.